Ng'ekitongole ekivunaanyizibwa ku bigezo mu ggwanga ekya Uganda National Examination Board kyakajja kifulumya enteekateeka egenda okugobererwa abayizi ab'ekibiina ekyomusanvu, siniya ey'okuna ne siniya ey'omukaaga mu bibuuzo byabwe eby'akamalirizo. Ekibiina kya UPC kisabye abazadde n'ab'amasomero okukolera awamu okuteekateeka abayizi ng'ebibuuzo tebinnatuuka. Era ffe ng'ekibiina twagala okusaba abazadde wamu n'abaana n'amasomero kino kale kano ke kaseera okubeera nti notumaliriza enteekateeka yona yonna okubeera nti notteekateeka abaana basobole okutuula ebigezo bulungi nnyo. Ng'asinziira mu lukuŋŋaana lwa bannamawulire enkya ya leero ku kitebe kya UPC avunaanyizibwa ku byamawulire mu UPC, Faizo Muzeeyi agambye nti abazadde abamu beesuulirayo gwa naggamba eri abaana baabwe obuvunaanyizibwa ne babulekera abasomesa bokka ekitali kituufu. Ku nsonga y'ebisale ebitera okuviirako abayizi abamu okufulumizibwa mu bibuuzo nga tebannabimalayo, Faizo akubirizza abazadde okubisasula nga bukyali era n'asaba ab'amasomero obutafulumya abayizi mu bibuuzo abaana ababalemereddwa okusasula mu budde. Oba omuteteganya abamu balina omuze ne bamufulumyako dakiika ssatu ane bamuleka n'ayingira, awo oba tolina ky'okoze ky'amaanyi oba omusudde. Jjukira concentration yeyenayenayena obumaze okujoonoona. Tusaba nti n'abaana mubaleke oba wasobola olyesalibayo omwana kati candidate ate alipresenti ly'essomero lyo, babaleke basobole nga batula ebibuuzo bateekewo mechanisms watee bagenda okubeera nti basasula ezo ensimbi, naye si kuteteganya mwana gw'omaze okuwanisa nga candidate aliwedde okutula ebibuuzo ate osobole okumufulumya. Bateekewo mechanisms esobola okubeera nti basolosola ebigezo issues ng'obudde bukyali mwana alimekosebwa. UNEB nayo mu nteekateeka eno UPC tegitalizza egambye erina omulimu gw'okukolera enteekateeka abali babataataaganyiziddwa embeera y'obudde gamba ng'amasomero g'oku bizinga. Gere n'abaana abasomera ku bizinga nga bava ku lukalu ne bagenda ku bizinga walina okubeera amaato amalungi tusobole okubeera nti notufasilitatinga okutwala abayizi oba bakandidi bakola ebigezo n'okutwala exams abaana nabo basobola okukola ki okubeera nino bituukira mu budde. So n'amaato amalungi ku baana abasomera ku bizinga nakyo tulina okubeera ntino tukirowoozaako. Ku nsonga y'ebibuuzo ebikwatibwa UNEB ng'eteebereza abayizi bannannyini byo okuba nga baakoppa, UPC etegeezezza nti kino ku mulundi guno abazadde balina okukwatirako amasomero okukirwanyisa. Abantu abamasikaledinga nga bagezaako okubuzaabuza abazadde n'amasomero mu balina ebibuuzo bya UNEB nga baleetera okubbira ebigezo. Kyekintu kisobola twagala osaba abazadde nti babeere bakalabalaba n'amasomero gabeere bakalabalaba tulabye emirundi mingi nga spokesperson bagambye nti ebigezo by'abaana babikwatirayo naye nga balambika UNEB erambika nti wabaddewo okubbira ebigezo examination malpractice naye biva ku bano bamasikaledas ne babuzaabuza abaana mwana yeetesitese ne bamuzaabuza ne bamugya concentration ye. So tusaba nti abazadde wamu n'amasomero babeere bakalabalaba beewala abantu ng'abo. Paul Mugaba yabaddeyo ku Radio TV Amasukkulumu.